Tambuza message etuuke ku buli munnansi. Amagye gavuddeyo ne gakkiriza ge gaawamba Ssekabira. Faaza Ssekabira yawambibwa okuva e Masaka, gavuddeyo olwaleero ne gakkiriza. Banna Breaking news, amawulire si malungi agavaako e Masaka wetwogerera ssaawa zino eno. Omukulu akulira police finally afulumiza ekiwandiiko n'agamba nti nebyaddala omusajja father yavaayo n'alwanira His Excellency Robert Kyagulanyi, naddala bwe bamulumbira eggulu, n'avaayo n'abagamba nti no ye atagenda bbikiriza. Finally police ekkiriza negamba nti no ye yamuwamba era emulina mutano, bali mu kubeera nga bamubuuza ebibuuzo. Vidiyo eno njagala tugyetegereze bulungi. Wano nyini ogenda okucomparinga eno regime neya Amin, ongambe eriwa esinga oba difference eriwa. Naye nga tetunagendayo, nyongera okujjukiza, vidiyo eno gimpereka like, gwe na subscribing nawe subscribing, wegatteko omukutu gwaffe guno. Olunaku lwayo nga bwenkugambe, poliisi basobodde okubeera nga bagiteeka ku pressure, naddala bannamasaka mu bamanyi bwe baba batandise okulemera ku nsonga, paka poliisi bwe yavudde negamba ebyaddala ffe abamuwambye tulina ebibuuzo bye tumubuuza. Kati awo nyini wenjagala mbabuulize, omusajja ssaawa zino tebali mutulugunya? Olowooza father ssaawa zino eno tatidde? Soka obeera nga ombuli endowooza mu comment section. Ekyo kirekawa President Museveni n'amagye ge? Soka olabe vidiyo. Father Deusdedit Sekabira, Father Sekabira, Masaka Diocese. Amawulire, nakoze vidiyo olunaku olwaleero. Bwe nkoze vidiyo ekwata ku musaseredoti wa Katonda eyali akulira abavubuka mu ssaza ly'e Masaka eyawambibwa, Father Deusdedit Sekabira, abantu bange be nateeka mu bitundu ebyenjawulo okunsakira amawulire, ng'era n'abamu baalaba bawamba Father Deusdedit Sekabira, ne bantegeeza ali mu kutulugunyizibwa gye batulugunyiza abantu, era ensonda ezeesigika ne musaza ery'e Masaka bangi bambuuliddeko nga bwe waliwo okutya n'abamu okwogera ku nsonga eno. Father Sekabira abamuwamba bano alina muganda we yaliko mu byobufuzi, era muganda we n'amuwagira nako neyesimbawo ku bwa mmeeya e Masaka eyo, ne ku luno teyeesimbyewo. Father Sekabira message abadde azoogera ebizibu ebiruma abantu, naye kikwewunyisa olwa gavumenti eno okutya. Father Sekabira alina abantu abazungu abamuwa akasente okulabirira abantu, naye bano bamuwambye mission gye bapulaninga yakumutta. Naye njategeeza Yoweri Museveni ne gavumenti ye, temugeza ne mutta omusaaseredooti. Nkiddamu, Father Sekabira temugeza ne mumutta. Emiggo gye mumukubye, paasi ze mumwokyezza, buli kimu okutulugunya kwe muli mumukola, mbakakasa you are going to pay for it. Obukatuliki bwonna mu ggwanga mbasaba temusirika, temutya nga kabona wa Katonda atulugunyisibwa. Father Sekabira okutulugunyisibwa kwalimu, tattanga ku muntu, tabbanga ku muntu. Abadde omusaaseredooti mu ssaza ly'e Masaka, abamugoberedde, aweereza mu bigo ebyenjawulo, ainspirinze abaana bangi okwegatta ku matendekero g'obusaaseredooti n'abavubuka obbaagaza eddiini ya Mukama waffe Yesu Kristo. Awo nno tetugenda kukoowa kubanja Father Deusdedit Sekabira. Yoweri Museveni, jja Sekabira mu seemwayi. Yoweri Museveni, nkulabula, tukunze abakatuliki bonna mu ggwanga, tugenda babuulira olunaku lwe tugenda okutambula tugende buli kitongole kyonna okubanja Father Deusdedit Sekabira. Father Sekabira mukwano gwaffe, tetugenda kukulyamu lukwe wabula okubanja. Bino ebikolwa ebyokuwamba Bannayuganda ne mubafuula ebisolo, mmwe temwogerebwako, temuwabulwa. Ensi muyinza okugamba mwagigula, naye twagamba tetugenda kutya mu ggwanga lyaffe Uganda nga Kyagulanyi Ssentamu ye pulezidenti waffe. Twagala Father Sekabira Deusdedit. Abafamire mwebale kuyimirira, twagala Father Deusdedit. Okumanya bano abasajja tebasaaga, nkugambye n'omusirikale yavaayo n'awahaaga omwana wa National Unity Platform, naddala Fort Soldier omukyala. Final naye yawambibwa, era wetwogerera ssaawa zino aliko poliisi. Kigambibwa okubeera nga omukulu Omar Seka yali amumanyi, era nga ayinza okubeera nga ali family member we. Vidiyo yiino njagala osooka owulize Omar Seka nga kunnyonnyola ebyaddala bano abasajja kiki kye baagala. Omuntu omuwambira ki? Beera nga omuli endowooza mu comment section. Gwe nga gwe okubaka nga oli poliisi ssaawa zino eno, wandibadde obeera involved mu bino ebintu byekiwamba abantu oba nedda? Omusirikale eyawadde owa NUP hug bamusibye, bamutadde mu kkomera. Mujjukira ne Meja Awume bwe yagaana abajja atyo okkuba abantu, naye bamuteekayo ne bamusiba. Njagala mukitegere, Museveni ali ku bunkenke okulaba bamukwata mundu abatamuwagira. Naye bonna baasirika kubanga bamanyi nti we baggyirayo emitwe babattirawo. Njagala okitegeere nti n'abo abasirikale abakuba abantu emiggo mulimu abatuwagira, naye ng'akimanyi nti baamutaddeko ababapolofayiringa, nga bw'atakuba muggo oba bw'atakola ekyo kye bamutumye, Museveni amulabirawo n'agamba ono ayinza okuba awagira ki change, ng'oyo naye bamutta oba bamusiba oba bamuteekako ebisangosango. Wuliriza gwe agoberera omukulembeze waffe abeera ku kamera, bw'olaba omusirikale omusanyufu, omanyi pulezidenti oyo aliko amasannyalaze mangi, abasajja babeera eyo ne basirika, naye bw'atuuka n'amulabako bambi n'acamuka n'awunzika ng'asese oba ng'asanyuse, tomutunuzaamu kamera, aa tomuteekamu kamera. Lwaki? Nti we bamulabirako ali mu buzibu bw'amaanyi nnyo, ate abantu abo tubeetaaga bangi. Nga bw'okiwulira, Museveni yabanyiizanyiiza dda, baatuuka ne beetamwa enkola y'abasajja abo bonna bonna. Balinze kadde ffe Bannayuganda kusituka, bagenda twegattako. Njagala weebuuze lwaki Museveni afuba nnyo okuteeka abasirikale abo mu kamera nga balinnya abantu ku mitwe, nga bakuba abantu. Ayagala ffe tubeere ba enemy baabo abasirikale, tugende otutuuka mu protest vote nga waliwo oluwonko wakati wa Bannayuganda abanyigirizibwa n'abasirikale, nga beewalana bwewalanyi. Kitegeeza ki? Nti bwe baba beewalana kibeera kizibu nnyo okwegatta. Ate jjukira nagambye ekigenda okugjako Museveni egenda kubeera unit ya Uganda yonna mu buli angle yonna. Era waliyo n'aba NRM bali eyo banyiiganyiiga dde era tebaagala nfuga ya Museveni. Ekyo nkikubuulira. Ye wali weebuuzizzaako lwaki mu kwekalakaasa abasirikale abo bafuba tebakuba beekalakaasi, abakuba bali abatabiriiko? Ekyo wakyebuuzizzaako? Njagala okitegeere nti abasajja bano buli we muteekawo okwekalakaasa bafuba okufuula violent, bafune ensonga ezikola ki, ezikola effujjo ku Bannayuganda. Kati mu kukufuula violent basindika abantu baabwe mu abo abantu abeekalakaasa. Kati kituuka ekiseera nga bano abasirikale bo tebabamanyi be baatumye, nga tasobola kuba bano abeekyanga, akuba bali abatabiriiko. Lwaki? Nti bw'akuba bano abeekyanga ayinza okukubiramu owaabwe. Okategedde? Ayinza okukubiramu owaabwe. Egyo emizannyo Museveni gyazzenga atuzannyanga ebbanga lyonna, tuyimirira ne tugamba nti ddala tukooye enfuga ye ne So ebimu tulina okubeera nti tureasoningamu nga as individual, nti bwe mba nkoze ekintu bwe kiti kijja kunsanyusa nga nze omuntu, naye abalala kibayise kitya? Ebyo tebijja tugasa. What is important is to remain, kubanga eno ensi ejja kusigalawo, ate tudevelopinge other things. Neyanziza.